Okweluma luma mu kibiina ky'ebyobufuzi ekisinga obuto mu ggwanga, ki National Unity Platform kweyongera buli olukya era ng'ensonga y'abannakikwatira bbendera eyongera okutabula bannakibiina kino. N'ekyatukubye enkyukwe nga ku bantu abana ababadde mu competitive politics kufenna tekuli n'omu afunye kaadi. Naye from nowhere ne bamuwa kaadi, simanyi baakonsidalinze ki? Waliwo n'ebizo ebiyitingana nti waliwo abakulu abazze bali enguzi kubeegwanyiza ebifo nga babasuubiza okubawa bbendera y'ekibiina. Kati ekibiina kisabye abalina obujulizi ku nsonga eno babutwalire ekibiina kisobole okukangavula oyo yenna anaasongebwamu olunwe. Ate ekirungi ky'ennaku zino nti n'obujulizi buba bwangu okufuna. Tekinologiya waali, amasimu agali smaati n'ebirala, so kiyambako nnyo nti kati bwe tuba tufunye obujulizi obwo, ensonga nga tujikwasaganya era oyo abanga yeetabye mu kusaba enguzi omusango gumukamuvi, amateeka ne gamukolako nga bwe kirina okubeera. Ssenyonyera agamba nti abamu ku bantu abaluumirizibwa batandise dda okubabuuza okubanyonyola oba kituufu ddala baliko ensimbi ze beezibika. So tutuula nabo ne tubibabuuza, tubagamba naye social media ng'eyogera kino nakiri n'ebirala, mmwe kino mukyogerako ki? Era nabo ne batuddamu nti awo just propaganda, waliwo abanwanyisa mu constituency gye ngenda okwesimba oba ki nakiisi oba kozesa propaganda. Fred Nyanzi ng'omu ku bakunzi mu kibiina ky'NUP azaayogerwako ku nsonga zino agamba nti bino byonna bikolebwa abo abaagala okujja ekibiina ku mulamwa. Ekigendererwa kyamuwugula n'okugumaaza kwe kuteekawo okuwaayiriza oba okuwaayira abakulembeze naddala ababeera organized mu nteekateeka z'ebibiina byonna okuba nti babeera balwanda buli kiseera ne bawubuka okuva ku mulamwa. Ssenyonyi agamba okuwa omuntu bendera ya NUP tekirina kakwate na nkolagana ye na Robert Kyagulanyi ng'era balina ebisaanyizo bye batunuulira. So si kituufu nti kati buli ababaddewo nti teeka ono alabikira mu bifaananyi yeekubisa selfie ne ono Kyagulanyi ne Bassenyonyi baani oyo nti yateekeddwa ofuna fulaga, si kwe kirina okubeera, wali mitendera egigobererwa. Yasin Ssekamate nga mutunuulizi wa nsonga agamba nti ekisinza okutabula abantu abatawanduddwako ddusu okukwatira kibiina bbendera be baba bali balowooza nti ekibiina kino kikyali mu nkola ey'ekisinde kipeople power, kyokka balina okwetereeza. Ekyo bandibadde nga batunuulira ebigendererwa ebinene ebiri ku national level oba ebiri ku party level okusinga ebigendererwa byabwe ng'abantu tusakinoomu. Bw'oba oyagala okuzimba ekibiina eky'amaanyi n'eggwanga eririmu demokulaasi, oba olina okuzimba abakulembeze nga bangi. N'ekiba kitegeeza nti ng'ekibiina muba mulina okuba n'emitendera ne policies ezigobererwa buli omu. Ssekamate agamba nti abakulu mu kibiina ensonga y'okwerumaaluma balina okugisalira amagezi nga bukyali. Olw'ekyo kuno okwerumaaluma okuliwo n'okuaccusation eziriwo nti bagaba ssente oba baba mu bifo balinga, ndowooza ng'abakulira ekibiina kya NUP balina okuvaayo mu bwangu ddala okulaba nga basalinga ebibuuzo bino. Bani aba tebakikoze baayokedde okufiirwa bammemba baabwe oboolyawo n'abantu abalala abandibadde bajoyininga ku later stage. Mu ngeri emu akulira ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi bw'abadde ku kuziika erisi babiri omukadde abadde omuwagizi wa NUP ku kyalo Mpumudde ekisangibwe Nakawuka mu disitulikiti y'e Wakiso asabye abeesimbyewo okutambulira ku mulamwa gw'ekibiina kyabwe. Kuba abapolitician abasinga obungi sigamyetu bonna naye abasinga obungi amaaso gaabwe gabali ku kifo ekyo na musaala gwe bagenda kufuna. Ekyennaku ennyo nti ebirowoozo ebyo ebitono biba ziba amaaso ne batatunuulira birowoozo binene. Ono ayongedde okuteeka akakiiko k'ebyokulonda ku nninga ku ky'okufulumya ebiwandiiko by'obuyigirize bya Prism 7 nga bwe kaasabibwa munnamateeka Muwada. Mwalaba bannamateeka abaavaayo nga beebuuza oba nasoma, era akakiiko k'ebyokulonda tekyakatwalira nnaku bbiri okuwaayo ebiwandiiko byange bikakasa nti nasoma. Olwaleero ekibiina ky'NUP kifulumizza olukalala lw'abantu abeegwanyiza okukikwatira bbendera ku bifo by'obwammeeya ne bassentebe ba zi disitulikiti ez'enjawulo. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.